The Alternative Dig Talk. Real issues. Real talk. Mwari wangu mulungi mkwaniriza unaku luba lwa kutano iwezi kunasawa mukaga tuba tugomye bumale ku program ya interface iranga Dr. Kizza Besigye abatu egaseko era tumwebaza okutufisizanga wo akadde najja ne tugabana kona ye kwebye ebirowoozo byabala abantu oba oli awo okusinza ku ye bwalaba eggwanga n'ensi eggwanga Uganda buli ali abadde litambula mu mbeera ebyobufuzi ebyobukulembeze eddembe ly'obuntu oba oli awo n'enkulaakulana y'eggwanga Uganda. Nze mukose Arnold Anton era bwe ba version ya Uganda mba ntuddewo bwe ba Luzungu omuto wange Edgar Matthew Karuhanga y'aba atuddewo. Tulina ensonga nyingi zigenda okwogerako ewiiki eno okuvya ddala ennaku z'omwezi nga 19 FDC ab'e Katonga batandika olugendo lwe batugamba tuliza okumalira emyezi mukaaga nga muno mulimu ensonga bbiri ez'amaanyi esooka yakulaba nti oba oliawo kiba kya FDC bakiwanduka oba bakijjawo bafune ekibiina oba emmotoka empya enasobola obatambuza okusobola okulaba nga bafuna obukulembeze obulungi oba oliawo bwe banasobola okubanga bannayuganda bategeera n'okufuna transition ey'obukulembeze obukolera abantu era nga prosesi eno mulimu obamaliriza ekyo oba oliawo n'okuwandiisa ekibiina ekipya era ng'ekibiina ekipya bagenze mu kakiiko akabyokulonda era kano kavunaanyizibwa ku bibiina by'obufuzi mu ggwanga ne barizaavinga oba ne bateekayo okusaba kwabwe nti lino erinnya temuligaba na buno obubonero na guno omubala na zino kala ze zaffe zetujja okubanga tukozesa naye katugenda twebuuze tukuŋŋanyi n'emikono tumale tukomewo so ye process naye yatandikiddwako ngaate kuteeka nekuba nti ekibiina bagenda okukijjawo ekya FDC notisi yayise mu mawulire ng'etteeka bwe libalagira mu kibiina nti otegeeza eggwanga ng'olanze mulumu popula olusinga okutambula eggwanga lyonna nga notisi eyina okubanga ebaddewo okumala emyezi nga mukaaga era amawulire gaafulumye nga gategeeza ku nteekateeka eyo tujja kubatunuulira ku nsonga paalamenti olunaku lwali olwokutaano lweggalawo oba lwewunzika okubeera eggulu mu ntula za paalamenti mu bitundu ebyenjawulo nga lwesookedde eddala mu paalamenti eno ey'omulundi gw'11 so mbaddemu ensonga nyingi najja kubanga tukonako ku ezo ezimu eziri ozibadde mu lutuula luno oba ezikyagenda mu maaso mu lutuula luno olwa paalamenti onakubayo olwokutaano akawungeezi kigulu omukulembeze w'eggwanga yalabiddwako ng'ayogerako era alina byeyayogeddeko akadde kakakkiriza ojja kubanga tubikoonako nabyo okusobola okulaba nga oba oliawo munansi omanya ensonga zino bwe ziri era aba FDC najja nakumbi balina ebigambo byebaddamu okusinziira ku kibalinga abagamba nti Katonga yebawa agenda naye tujja kubatunulira kubimu ku bigambo ebyo n'ebimu ku bigambo byayogeddwa nga bali ku weekend ewedde nga bali ejjinja kulaale ng'ebimu babyolekeza kano Dr. Kizza Besigye mu mbeera y'emu pulezidenti Museveni yabadde e Kenya alina ebigambo byayogedde ku abo abamu ku bakulembeze Kenya abavuddeyo bye bagamba nti batataganya enkola n'entambuza y'emirimu ejja NRM mu gavumenti nga bakumamu omuliro oba nga baseesaamu era ng'omu ku bo ye honorable Babu Owino so mu mbeera eyo babadde bagenze okusobola okulaba nga oba oliawo bawa obuwagizi bwabwe eri omukulu Honorable Odinga bo ng'aba East Africa so tujja kubatunuulira ensonga ezo Dr. Jakuba atusiga ekifaananyi Odinga okwesoomoosa oba okulinnya eddala okuva e Kenya okwambuka ku mutendera gwa Africa kitegeeza ki eri struggle naye munzikirize ka Dr. Kizza Besigye atulamuseeko tandikira Dr. tukwaniriza wiiki ebeera mpanvu naye tweweza Katonda okuba nti akkiriza tundamu ate ne tusisinkana kimanyi tuyitamu bingi kyangu nnyo okuba nti omuntu gweyawukanya na kikataano ngaekintu kyonna kimutuuseeko so twebaza Katonda akkiririza ne tudamu ne tusisinkana ate webale nnyo
muganda ange anod era namwe mwenna abali ku mukutu guno olwaleero mbalamusizza era mbeebaza olw'okutwegattako mu kukubaganya ebirowoozo ku mbeera eggwanga lyaffe mwe litambulira. Subira nti Sunday week ewedde eno gye tumaliriza ebatambulidde bulungi ate abafunye ebizibu, nange njagala okwegatta nammwe kubasaasira olw'ebyo ebisoomooza byonna bye muyitamu, abafiiriddwa, abalina abalwadde, obubenje ku makubo buyitiridde, abantu abafiira ku makubo tebabalika nga buli lunaku biwoobe. Kale basaasira nnyo mwenna abalina obuzibu bw'enjawulo bwe butyo. Y'ensonga lwaki tukubaganya ebirowoozo tulabe butya eggwanga lyaffe bwe lisobola okutukolera ffenna mu ngeri esinga eyo nga bwe lutukolera olwaleero. Mbaaniriza ku program, mwebale. Tweyanze nnyo, tweyanze. Ali mu byuma mbadde nsaba ompe emboozi ya NTV ng'eyogera ku kuwandiisa ekibiina kya PFF okusobola okulaba nga etulungamya ku mulamwa n'entambula y'enteekateeka ya leero. Olunaku lw'eggulo bannakibiina ki FDC ab'ekiwayi kye Katonga basobodde okwanjula erinnya ly'ekibiina ekipya ery'ekitongo ky'ebyokulonda nga basabye bayitibwe ba People's Front for Freedom. Akabonero kaabwe simu. Mu luzungu kitugamba freedom for all, all for freedom. Nze nga national mobilizer by experience, omuntu yenna mu district yenna gwe naweereza kaadi eri gye ntayagala kwogerako kati nja kumutuukako ng'amuleetera kaadi mpya. Bino byonna okujja okutuuka wano kyaddira obukulembeze ku luyi lw'e Katonga okulumiza bennajjanankumbi okubeera nga batandika okukolagana ne gavumenti eriko eya NRM. Bategeeza nti kyava ku nsimbi ze balumiza nti zaafunibwa bannaabwe abennajjanankumbi nga ziva mu NRM. Olunaku lw'eggulo abakulembeze abaweereddwa omulimu gw'okuwanisa ekibiina ki PFF tebasobodde kunnyonnyola ebiruubirirwa kw'ossa n'ekigendererwa kyabwe mu nsiika y'ebyobufuzi. Era tusobodde okwogerako n'amu ku bakulembeze okuli Ssemujunganda ne Erias Lukwago ng'amu ku bawoomyemu omutwe mu kutandikawo ekibiina ki PFF. Bano tubabuuzizza ekigendererwa kyabwe. Kulwana kulaba nga Uganda ebeera n'enkola ey'okukyusa obukulembeze mu mirembe. Bwe bumala okukyuka, ekigendererwa ekyokubiri kwe kuteekawo pulogulaamu za gavumenti ez'ebyobulamu, ez'enjigiriza, ez'enguudo, buli omu kyasobola. Ekyo ne woyita omuntu emakerera kikuwandiikiriwe obuzibira nga yakuwadde ekitabo kyobola tibyawukana nnyo bya Museveni na bya DP na bya FDC. Article namba emu kasita tetuukirizibwa munnayuganda n'ataba na buyinza, ebisigadde byonna mu ssemateeka biba tebisoboka, biba bifu. Kakati article namba emu tetuukirizibwanga, bannayuganda tebalina buyinza. Kati ekintu ekyo kikulu nnyo. Wabula ekibiina ki PFF n'abatandisi baakyo bagenze okujja nga bannayuganda bangi bazze bajja obwesigwa mu bibiina by'obufuzi okukyusa obukulembeze bw'eggwanga. Olumu mugenda ne kulaale bye mwogera bye mugenda okukolera eggwanga laale neggwako nga teri yabiwulidde nga mulinga abali ku konsati. Kasita bamala okufunamu obwesigwa kubanga mu Uganda ekitawaanya abantu kiri kintu kimu saawa zino, kukyusa obukulembeze mu mirembe. Bwe kinaaba tukifunye ng'eggwanga abantu ne bakyusa, tujja kutandika okutunuulira okukyusa okwo nti ani asingako mu byenjigiriza, ani asuubizza kino mu byobulamu, ani asuubizza kino. Kati abantu tebabiwulira, banoonya mu mubiro gwa kutwala Museveni. Ninjagala okubategeeza nti bagenda kulaba enjawulo era abantu bano kijja kubazzaamu essuubi. Kino ekya PFF kigenda kuzamba na Uganda bangi essuubi, njagala okubakakasa. Ssemujunganda agamba nti ekibiina kyabwe kijja kubeera kizibu okugulibwa nga bwe gubadde mu bibiina ebirala. Kubanga Museveni tagenda kutuula, era bw'anaamala FDC ajja kujayagale ne PFF agitwale, naye tugenda kuwana. Ate naye agenze akaddiwa ne sente zaagulamu abantu zikendedde, kyobula abamu bagendeyo ate ne bavaayo nga balwa. Simanyi oba okyajjukira kibaazanga mwamulanga bamulayiza kutene constitution, naye kati ne bw'omunoonya ku maapu ya Uganda
uinzo kwe tagama yukoroskopu kumanya jali. Semu jine lukwa guwa bila wakati zanti oblombo lombo watandika we chibina chi FDC. Baba joku tambulira ko mchibina chino chi PFF. Fetitu na wakuchuka. Fetuli FDC chovola tuwamaze gatu ina kujija otu fuke chibina. So evi gendele wabi FDC, evi ajitandi sao, jitu gendo kutuwa la masi. Fetitu na wakuchuza hako nechi. Elias lukwa go tumbuze lwa chiba agalo kusigalanga bacha ya agalo kusatula FDC ni wankubadiba limunteka teke semba yo okutandika wechibina. So kira dala ba memba wechibina bibasa zeo kujikarao bibajitandika na balala banja bajibademu. Njega lukwa tegeza fina tulinamomu gabomu FDC. Walu wali agenda na kugamba antina yegwe. Emyaka ejo kweji wama zemo li injiri namomu gabo. Besigye ajiri na mu mugabo ambassador rwabiri na mu salamu musumba ina mu somo juba ani bonaba ina mu mugabo mu FDC tuguli na mu mugabo kakati gubo ngamba anti lwachi njiri ku datinga chiche bakola mu company jo ina mu mugabo ngate chatu kiriza bigenderero wabyo. Raymond Tamale, NTV akaongeza kale andoza ensonge mbozi mujuliza bulonje kuva ewa muganda wange Tamale ku NTV. Dr. Ensongo zulide na ye kanso kenkubuza kibuzo. Honarevo Elias Lukwago agamba nti mulina mu omugabo. Njagala kubuza Dr. Bo abena jana nkumbi omagara okusanya awe kibiranga bombo ebali tebaina mugabo mu kibina kya FDC. Nze kinzibuwalira n'okumala ebiseera nga njogera ku bibiina by'ebyobufuzi kubanga si ky'ekizibu ky'eggwanga lyaffe olwaleero. Kizibu ky'eggwanga lyaffe olwakubanga tetulirina. Tulieyitirira nti ggwanga lyaffe naye nga tetulina ggwanga. Tuli mu nsi naye nga tetulimu. Nga si yaffe. So tulinga abanoonyi b'obubudamu. Tetulina nsi. Kati bw'obanga tolina nsi, n'omalira ebiseera mu nsi ngeri ki gy'esaanidde kutambuliramu? Togiyina. Tolina nsi. Refugee yayagala okumanya nsi bw'etambula. Kati gwe toina ngeri ki gy'osobola okusalawo motoka ebisaanye kubeera munda muyo nga gwe toina ki toina motoka osooka n'ogula motoka n'olyoka olowooza kuba onoote oba onooteeka ku insurance oba munda onooteeka mu eyakooni oba naye tosobola kulowooza ku butya abantu botambulira mu motoka naye nga tokola ki nga togiina. So mutawaana gwe tulina era mu ggwanga lino nti abaali tuwambako bakozesa bukodyo bwonna okutuleka nga tukubaganya ebirowoozo ku ebyo ebitatuyamba mu kulyeddiza. Kanzireyo ku kibuuzo ky'ombuuziza ekya omugabo mu kibiina kya FDC basaidiyemu. Nakutegeezaako wano nti ekibiina kitegeeza ebintu bibiri. Ekigendererwa mu kibiina ekyo mission ekibiina kye kyagala kukola ekikireetedde okwegatta abantu okwegatta kiki. What is their mission? Balina kigendererwa ki ekibaleetedde okujja awamu? Mission kyekimu ku kibiina. Ekyokubiri abantu abo abeegasse membership. So mission na members ba mission eyo ky'ekibiina. Ebirala byonna nyongeza naye ekibiina ky'ekigendererwa n'abantu abeegasse kutambuza ekigendererwa ekyo.
So ekibi ekigendererwa bwe kimenyeka nga tekikyaliwo n'ekibiina kiba tekikola ki? Kiba tekiriiwo. Kubanga mwegata mukole ekintu bwe kiti. Of course, mwabeegasse musobola okukyusa mu kye mwagala okukola. Musobola okubanga mwegatta muzimbe ennyumba ne musalawo nti aa ennyumba gye twali twagala okuzimba tukolemu ebyobusuumuzi kati katugikyuse efuuke muzikiti. Musobola okukyusa ekigendererwa kyammwe naye nga mmwe y'ensonga lwaki ebintu ebyo bibiri bikulu ekigendererwa ne bannannyini kyo. Kati omutawaana gwatuuka mu FDC lwakuba ekigendererwa kyakyuka nga bannannyini kyo si be bakoze eki? Si be bakikyusizza. Kubanga ekibiina kyatondebwawo kirwanirire obwannannyini kubeera kinunule eggwanga kulijja kwabo abaaliwamba. Kati tugenda okwesanga nga betulonze batukulembere mu lutabaalo olw'okununula ensi kujijja ku baagiwamba ne twesanga nga bekobaanye n'abaagiwamba nga tebatwebuuzizzaako. Twesanze kati abaagitubbako abaawamba ensi yaffe ne twesanga nga ne kyetwatandikawo twenunule nakyo nga bakiyingiddemu nakyo bakiwamba. Y'embeera ya FDC. Kati so ekigendererwa bwe kibanga tekikyasobola kutuukirira mu ngeri gye mwali mwegasse mu kituukirize, then kitegeeza nti ekibiina kisaanyeewo. Kubanga ekigendererwa kyakyo n'enneetegeka gye mwali mutaddewo okukituukiriza eyonoonese. Kati kye mwatandika tekisobola kugenda mu maaso nti FDC naye nga byekola birala nnyo kuva ku ebyo bannannyini kyo kye baali baagala ekibiina kikole. So kati y'ensonga lwaki bannannyini kibiina baasalawo ebintu ebibiri. Okusooka, kino kye twatandikawo kikole kino tekikyasobola kukikola olw'embeera ekituuseeko. N'olwekyo kino kiyimirizibwe abalala baleme kukikozesa kw'ekyo kye tutayagala kikole kikole. Kubanga abamu tebakyaliwo. N'osanga nga abafiiririra ebigendererwa biri bali mu ntaana balowooza nti ebigendererwa byabwe be balese waggulu balwana kubituukiriza. Naye nga bwe nkugambye nga tebikyagenda mu maaso wa mu kifo ky'ekyo waliwo ebirala ebikola ki ebitambula. Kale ekyo kye twagala okutaasa kugamba nti aa ebyatuukibwako mu lutabaalo luno mu kibiina kye twatondawo biyimirirawo. Kati tulabe ebigendererwa bino ngeri ki gye tubitwala mu maaso nga tuzimbyewo emmotoka endala era gye tugezaako nayo bw'ogizimba kino kye era bannaffe n'abazimba PFF eyo gy'oyogerako nzamanya biki ebyose sibitwala nga kikulu n'ekibiina kyennyini sikitwala nga kikulu mu kiseera kino. Nedda ekikulu kwe kununula ensi naye mu kununula nsi era okozesa abantu. So abantu abaali batandise olutabaalo lw'okununula ensi nga FDC bwe befunye ekizibu nga baagala basigale nga batambuza olutabaalo ne beekolamu omulimu omulala ogubasigaza nga beegattidde wamu kiba kirungi naye balina eddimu eddene eriteekeddwa okukolebwa okulaba nti
bwe baba batonzeewo ekibiina ekirala ekyatuuka ku kiri nakyo tekijja kutuuka ku kino. So kiringa bw'olwala olwadde COVID oba oyina okulaba nti okukola kyonna ekisoboka okulaba nti ngeri gye yakuyisa luli teddamu neekola ki neekuyisa ku luno. So ensonga lwaki wabaawo okugemebwa wabaawo okukola ki n'olaba nti ekituuse kwono ate nange tekintuukako. So eryo ddimu eririna okukolebwa mu kuzimba butya bwe tusigala nga tunoonya ekigendererwa ekyatandisaawo FDC. Bwe twatandikawo FDC twali tulowooza nti olutabaalo lusobola okutuukirizibwa mu ngeri ey'amangu oba olyawo eteetaagisa kuyita mu bizibu n'amakubo gonna ge tuyiseemu. Naye experience gye tufunye mu y'emyaka abiri kati tuteekeddwa okugikozesa nga tutegeka ekibiina oba okutwala mu maaso ekibiina, kubanga ekyenjawulo ku kino tetutondawo obutonzi. Ekibiina weekiri abantu abo bagamba kino kiveewo tuzimbe ekirala kibiina. Dr. Wabanzaloza abantu be baliwo naye ekibiina mugenda kukita kibanga okugamba nti osa omwana abataliiwo. Nakugambye ekibiina bintu bibiri bantu n'ekigendererwa. Bantu weebali kigendererwa kikola ki weekiri engeri gye kyali kyambaziddwa how it was dressed marketed kyekyagala okukyusibwa naye ng'abantu basigala be bamu ebigendererwa bisigala bye bimu. Lwaki tumwali rebrandings wekibanga kwambaza ne muli branding FDC ne mutegeeza kakiweka ebyokulonda nkati tuba tusaba tukyuse bukyusa linnya ekyo kusooka okutta bwogamba nti kwambala. Iyo si singa kyali kyangu bwe kityo kyandibadde kyekisinga. Naye nakugambye nti ekibiina kyo kyenyini Mwami Museveni yali ayogera ku Kawukuumi mu polisi. Omanyi Mwami Museveni ye Kawukuumi akyasinze okuwangalira mu Uganda ng'agenda ayingira n'okwonoona buli kibeerawo. So yayonoonya ebibiina byonna, yayingira mu UPC, n'ayingira mu DP, n'ayingira mu FDC, uyu ayingidde mu NUPU, ayingira wa, yayingira. Kati bwe kibanga kimaze okwonooneka muba mwetaaga okuddaabulira ddala ne mukola ekintu ekitali mu Kawukuumi. Mwejja mu Kawukuumi ne muzimba ekitali mu Kawukuumi. Ndowooza kyekigezebwa kyetugezaako okukola. Era y'ensonga lwaki nkugamba nti ky'ozimba oyina okubanga okusooka ofyumigeetinge oteekemu eddagala olabe nti Kawukuumi omutonotono asobola okujja mu bantu abamu abajja eno nti omulwanyisa butereevu nga tanatandika kuzaala kusaasaanira muno ate oteekewo n'engeri ki Kawukuumi gy'atayingire mu kino. So ekizibu kyali kubanga kiri kyayingirwamu Kawukuumi nga tetutegedde Kawukuumi bulijjo tumumanyi nti gyali agezaako. Naye kati Kawukuumi yakolagana ne be twali tutaddewo okukuuma eyali ku geeti ye yaliyingiza Kawukuumi nga tetutegedde. So kati tetuyina ngeri ki abantu bano abaali mu kibiina gye basobola okusaanyaawo Kawukuumi oyo
nga bachari munda Kawukuumi nga simbie kuli nga simbie amani yensonga lwachi tactical withdraw ne mu reorganizing ne mugenda a doctor amuntu ajja kwebuza nti yali stikije awe katonga je mupimira anti kati ba member fetuvudo ekibya kivudo kumulamwa ngate bo abena jina nakumbi tebajja kuba nabo bagamba nti muba wairiza muna bimwe nonyeza namwe mugamba nti banavudo kumulamwa mwe ani aba wo buyinza okugamba nti kati ekibina kivudo kumulamwa ngabera jina nakumbi ngabamu bagamba tuchaye kumulamwa you see teri buyinza bwetwetaaga okumanya ekigendererwa kye twatandika oba kyekyo ekigenda mu maaso bwabanga waliwo eyali talaba kyetumu kyetutegeeza bo bennyini bakyeyogerera bagamba nti ffe tulina obukyayi eri Museveni ng'omuntu si bigambo byange nti bo tebalina era bo tebalaba ekizibu ennyo okukolagana naye kubanga ffe tujudwa hatred yetu obukyayi bwe buto obukyayi ffe tetwagala Museveni ng'omuntu tumukyaye bwe buzibu bwaffe naye nga ekyatu ffe kituufu tulaba Museveni nga kizibu ky'eggwanga nkugambye ye Kawukuumi asaanyizaawo eggwanga lyaffe olwaleero owulira bannayuganda bali mu katale mu Buwarabu batundibwa ebyamaguzi you know ekisaanyizaawo Uganda nkola ya mwami Museveni afudde Uganda ekyokweyambisa mu maka ge nga Ggwanga lyonna alirabira mu famire ye so oliwo abanga yetakyayina kizibu ne mwami Museveni yalowooza nti ffe abaagala tusaanyeewo enkola ye tuzimbe enkola endala eya demokrasi mu Uganda nti ffe bukyayi abatakyali ku mulamwa gwe ffe gwe twaliko era n'agenda ne bajjayo Ssemujju mu Parliament Ssemujju takyali ku mulamwa ne bateekayo nsibambi naye ne yeeyanjula nzize kukolagana ne government oba tukyali ku mulamwa gwe tuliko so abamu amaanyi bagateeka ku bya sente zitambulira mu nkola eyo just naye nga okukyusa endowooza ne gy'olaga kye kisinga obukulu singa olya sente n'osigala ku mulamwa n'okumanya tetwanditegedde you see naye sente so mopozisyon eyaba lya sente nasigala nga bakyali ku mulamwa simanyi kisoboka kubanga oli bw'aba ali ku mulamwa era tojja kumanya mpulira nti n'abamu abattibwa baba baalya sente nebekyusa ne baagala basigale ku mulamwa so n'obuzirya n'otokola kye baagala era ojja kufuna emitawaana kubanga baba baazikuwa nga baagala obeeko by'okola so you see tetwandibadde na mutawaana nabo bwe babanga basazeewo bakolagane ne gavumenti wabalaba nti kyekisaanidde kukolebwa singa baakireeta ne tukikubaganyako ebirowoozo ffenna ne tukkiriza oba netugaana oba singa abangi bakkiriza nti kyekino kyetulina okukola abatono ne bamanya nti aa kino sijja kukolagana nakyo kati ne beeyawula ne bakola ekyabwe ng'era bwe kizze kibaawo y'ensonga lwaki gye n'omuntu yagamba nti ekibiina kati kifuuse kya defiance kirabika ffe abatali abalina endowooza ey'enjawulo tetukyayina mu space mu kulowooza kwe n'agamba n'olwekyo katukole ekyaffe naye teyasaanyawo kibiina
kubanga te yaina te china che cha mukosa cha salawo cha takanya nacho na kino singa ba ekibina cha salawo tukoragane ne Museveni sabata yagala nafe wetu kyo wetu andikoze echi wetu andikoze twandikoze echa fe echa batayagala bano che bakoze ite twandi badde na nsonga yonna esanya oche bakoze kubanga bayitide musemateeka okukikola na yebo menya semateeka nogenda okoleta mutawana jetuli kati yao ebivaamu byebino byetulwana nabyo si mu kibiina kyokka ne mu ggwanga eggwanga tuli mu mbeera jetulimu olw'okumenya semateeka nkaaga mu omukaaga 19 nkaaga mu mukaaga okumenyawo semateeka n'olangirira nti kati ntaddewo nkola endala owambye kyekitegeeza owoyinza so n'ekibiina nakulaga wano ekibiina semateeka bweragira nti olukiiko olw'oku ntikko National Delegates Conference ayina obuyinza okuluyita lutuule National Chairman teri mulala yenna era tebakiwakanya era teri asobola kugamba nti nze nkoledde mu linnya lya vice lya chairman tekikiriiwo kubanga ye chairman bw'aba taliiwo yagamba nti ono yanaakola nga chairman era takikola mu bulaga akiwandiika sijja kubaawo obuyinza bwange ono yajja kubukozesa kubanga ne ba vice tuyina basatu so tosobola kugamba nti ono taliiwo ono kati yatudde mu ntebe olinga tamwambazizza so bawamba buwambi bayita Kawukuumi nawo ne bawamba naye ne bawamba ekibiina kati baagala bakitambulize mu linnya lyaffe kati ekyo kyetulwanyisa kugamba nti aa okay mwimwambye so ebintu twandikoze bibiri tusobola okuzimba ejje ne tulwana nabo ne luba lutalo awangula na erinnya ne litigalawo oba si, ngalije nkugambye nti ekibiina abantu fe abantu tukyaliwo tusobola okugamba nti kati kino tukiyimiriza era nga bwe tugezaako okukola era kati tutambudde bwe tuti gusigale yokole ebyo byagala ne Kawukuumi wo fe bwetu ti bwetu natambula dokita omuntu yali ebuziza mumaze emyaka ena okusinza ku bigambo bya honorable engineer Patrick Obuyi Amuri atenga temuli nyo wenga membership yamu mukoya mandate ki okuclaiminga nti muli bannakibiina nga semateeka w'ekibiina akawayiro ba memba you see Arnold olwaleero basobola okwogera byonna bye baagala kubanga nga bwe nkugambye bawambye ekibiina bakyogerera nga bwe baagala be basalawo ani memba ani si memba be basalawo kubanga ndowooza balowooza nti tetumanyi kibiina nga bwe kitambula so saagala kwonoona kadde kange n'akatono bwe kati nga nziramu gasiya waabwe bwe boogera omuyisa gasiya ekyo ekiseera si kiina nakugambye nti eggwanga in fact na bino byonna okwogera ku bibiina byennyini ne bwaba PFF byonna kwogera ku bibiina nze nkitwala ng'ekintwalira obudde mu nsonga etali nkulu ne bwe kiba ekyennimu kintwale kubanga eggwanga lisaanawo abantu tebalina kye balya tebalina bujjanjabi lwakuba ekyandibadde kibaliisa ekyandibadde kibajanjaba ekyandibadde kibakolera amakubo ekyandibadde kyawambibwa tuli mu buwambe so si mulimu gwa kibiina kununula nsi ne bwe tukizimba tekijja kununula nsi nga kibiina so kwononera budde just mu kantu akatono nze sikiraba ng'ekyamagezi nti ebiseera byonna tubimalira tuzimba kibiina simanyi tuwanyisagana n'ababbi ekibiina naye nga ekibiina tekijja kutujja mu mbeera gye tulimu
Dokita wali obadde kwa ni webuza no ulya mulinga chikulumiza kwa ya jeno muti agamba nti akasera ye yes akakasa obudde ya yes go budde wali obadde kwa no laba nti obudde obakutte either mwe oba abasigala naji na nkumbi nti mwakola chinene o contributing ku bino ebigenda mu